Bale ko nyina. Alese. Alejebale. Amanya ko bayekwaye. Erinnya lyange olyagaza ki? Kye kinyumiriza wano ku musana nti ombuuza linnya. Nsonyiwa okuyimiriza mu kasana. Kale kwegambo nsanze entambula n'ogamba ku ombuuza erinnya. Kubanga amanya oyinza okuba oganya ogamba. Nsaba kanamba. Naye olimu akategeera. Olina amagezi. Nkumma linnyo saba nnamba ya ssimu. Kale eyo kyali abiveeko ndagirirakewo. Wabula tonzigyako. Nkubuulire. Tonzigyako ate tommanyira. Kwegamba mubeera wano ku kyalo mukuba misota naawe ojja ommanyire mbwonkwana. Ani akwana ani? Ye gwe oba olaba ndi saizi yo? Olaba twenkana? Olaba twesaana nze naawe. Nange era nkulaba olimu. Neesonyiwa ayitawo genda mu bibyo. Nze tuddamu nakummanyira. Aye n'oddamu okunsanga tuddamu kunjasa. Musango kigwenziza Katonda yayagadde twesa. Olaba agavubuka g'okukitundu ne gagenda gagamanyira buli muntu. Olowooza buli omu waakumanyira. Amusole. Imagine tambula mukubo tosanga akantu nga ku musajja ng'obigambo ebyo. Abanange nabo abantu baabaki obavuka b'okukitundu bwabaki nze mpulira n'ensenteni nkwagala manya tube nange n'owulira ng'oyagala maama gwe naawe nvaako kankubuulire omanyi kye nsanze mu kkubo nsanze omuvubuka banange akimazeeko wabula nkozeemu omulimu omuvubuka amanyidde nze nankola bwati omanyi okuŋŋamba nti anjagala kirabase so oyinza ogamba kisesa muvubuka ki nno muvubuka ki buno bukafiifi bw'oku kyalo basiba bakuba misota basiba bakwata nsoera basiba bakuba byenje ng'akwananze naye woba olaba kisoboka tekisoboka teri kulinda n'omuwa obudde ate kati muwadde obudde sirina kye wabula badde njagala kakuba naye manyi we kabadde kenkana kwe kati kalinga akati kakanya kugwerero oyinza ogamba bakolesaamu okotokootole wansi okakanya obusungu ombuulire kubanga naye gwemanyi akasajja engeri gye kamanyidde simanyi nakumanya omusajja amanyidde akavubuka tekalina na kyekali wabula okugyako okumanyiira abantu mbadde ngenda kayisaamu empi naye ntiddemu nze wabula saagala busajja obwo njagala musajja nga wange nzekka abasajja bamanyiira mazima ddala we n'omuwala anyirira awo okyo level yo eri waggulu akutandisa ki ebyo bye bimazeeko engeri gye nfaanana nina dipoloma yange nasoma nina ebitabo byange okimanyi tuli bagagga nfuna nti akasajja ngaako kakafiifi mbuke kagenda okunkwana imagine golaba kisoboka banange nze njagala omusajja nga wange nzekka njagala omusajja nga boosi ng'alinamu ku ssente ng'asobola okubaako kyatwongerako mazima level yo si ya busajja bwa ku kyalo buvubuka saagala banange obuvubuka bw'oku kyalo kuno bumanyiira nno nabo by the way engeri gy'oyogedde ku ky'omusajja olinawo owoga wafunye kubanga omaliriza okusoma abaana atera omukubuuza ekyamazima sinafuna musajja era sirina musajja naye nze ŋŋamba ekyokufunako kakafiifi nedda ngera nindamu nze njagala omusajja gwe naafuna ajja kuba wange nzekka ate nga musajja mugagga ng'alinamu ku bintu nga si buno bukafiifi kati oyo omutwala wa naye kati n'omutunuulira nawe n'omwerabirako oyinza okugamba nti oba kano baakazaala oba baakawanda buwanzi obusajja bw'oku kyalo mbumanyi nina tebulina makulu kirungi naawe obumanyi naye obadde wafumbi awula tozasa nze obadde andibbiza gwolaba olaba naakajja n'okwera olujja omuntu ali mu stress mbadde manyi ngenda tuukira kumene enjala ennuma naye tofaayo kangende nfumbe
Ngiro kyalongoosa. Ofunye olunaku olusasa kubanga. Naye olunaku lwendiddamu kagwako bana simanyi na kye ndika. Kuba takube. Wako omusajja atalina mafuta. Asaya sikuimba chula nina emeze bikola songa za mutima mubulago nze munaye tojja kunkulira mu geti ng'ojjoga batukana bwotyo ye kyekikulesa Kakana naawe. bonna wenna jjoga batukana Kye kiriwo. Kaakati omanyi kiriwo. Ebyo biveeko. Nina kye njagala okuga. Sooka ki. Ngenze n'ensa mwana w'omunyankole. nzija olumpe bulungi okasake Imango otudde ng'ali mu kaledi. Bukyanga mbukuta. Sanze omwana w'omunyankole akimazeeko. Ye nga tonyega. nkuwuliriza Ekyana kibadde kinyirira. Naye kiganye okumbuulira erinnya lyakyo naye nga waliwakyo manyiyo. Kati kyenjagala okutwalayo ekyo kyana ekyo okiŋŋambye ebigambo. kati mugambire biki Kati kyenjagala tugendeyo. Kubaze kinvumye. Toseka. naawe ofunayo abakuvuma No, tekinvumye nti nno kinvumye. Okitegeera. Naye just era nga omanye ebyabawala nga nawe wakolanga okubakwananga. Tegedde. maama engeri gy'obamanyi ennyo se Ebyo biveeko. Kati kyenjagala tugendeyo. Okiŋŋambireko. Kiŋŋambireko. kale ddaani naye kati nze ogenda kumpayo transport sijja kwonoona budde bwange Tekyetaaga mafuta tugenda kugendayo ffembi. kyogala tosobola kumpa sente Awo kati wentambuza ebigere weetaagisa ki eza mafuta. genda fulongi kuwadde genda oyogere naye nze mpa ssente nfune ebigambo bye mugamba Oli feya. kugamba Tugende. sirifeeba Tugende. kati nze kyembadde ngamba engeri gy'oli muganda wange mpa omutwalo tuggwera ngenda oba bakuvuma nange bajja kunvumiramu Kati kitega ontegeredde dda nti wafuuka mukozi oli bulooka. nze ndi bulooka w'abakazi munaye kasita nze bulijjo sikusaba ssente nkuleetera nenkubira Naye naawe wetugendayo ogenda laba omugo gw'omwana. Eyo otegere nti nno omwana tasaana yadde okumusabirako ez'ekikomando. anti komando Kuba kati oninga nsabiza ekikomando. Kale ngenda kuwayo ettaano. Njadde lwewedde. mubanga ekyo ate bwe nzikubanja ddani n'otandika okunyumiza Tugende yambe. kale kamala okugenda okufunako kaleesa emeze bikola songa za mutima muguwa mu bulago eno laavu kamanyiro eno mutima gukuba magumba galuma bebi bakochokola nabachaikalima ndyeno nkumisingo tutula Brother wange abadde antumye nga ngambye alina omuwala gwe yeegombyewo era kasita amukkiriza n'amuwasa n'amuteeka ewuwe kijja kuba kiwedde. Kati ayi kabadde agamba Hilary kozi nze sinnabaako wano. Bamumpiteeko bw'aba Hilary. Hilary? Yes. Babadde bantumye. Brother wange antumye mwasinkanye ku makya ne mwogera. Brother woki? Brother wange kyogamba tolina gwe wasinkanyeko mukubo okuva ku makya. Tabanga ayogera ku ono gayi gwe ngambye gwe wasinkanye n'owa ebibye. Wabula mundekemu. Sinawona pressure gye mbadde nayo munziza mu ebyo. Era omuntu y'omu. Wabula wabeera muganda wo. Mugambe. Siddangamu kumusanga. Munange ensonga za mutima naawe obimanyi. Saagala nsonga za mutima saagala kunnyonnyola. Kitegeera. Sirina kyenjagala, sirina kyemwagaza, sirina kyembaagaza. Famire yammwe mwenna sirina kyenjagaza.
mutwesonyiwe munneesonyiwe munviireko ddala naye Hilary oyogedde bubi munnange kambabuulire webanga bye ebikuleese nebikuleeta wano mu lujja lwaffe ojja kugenda ojja tambula nsonga za mutima saagala nsonga za mutima saagala kunnyonnyola kitegeera sirina kyenjagala sirina kyemwagaza sirina kyembaagaza famire yammwe mwenna sirina kyenjagaza mutwesonyiwe munneesonyiwe munviireko ddala naye bannaye Hilary okambuwadde bukambuwaza sikukambuwala nze bantumye butumye nze bw'oba olaba nsobola okwagala kali akasajja nga lwaki bw'oba olaba nze olaba tufaanagana tuli mu ligiyeemu weteeke mu bigere byange akasajja kazenga ako kaganda ko kogamba mbu kaganda ko kakutumye kayinza okukwana n'okkiriza kimanyi ntya kandi banga nakabaake agenza okusalawo okunganga nga nze nyinza omwagala naye tunulya levo y'omuwala gy'oyogerako batumanyira bumanyizi abantu banoonya bannaabwe wabula we muba musaaga nga mufune we mukoma ensonga ezimu temuzisaagirangamu toyinza kuvayo ng'onoosaagira ku nze omwana w'omugagga nze omwana eyasoma nongerageranya ne kabulazako bakuwadde mmeka temulina byakukola muli baavu kwegamba mulya mpulira n'obulago obunnumi kati temwasoma naye munaye twali tudde ne tuteesa mubeereyo ewammwe ne mugamba nti kati leka mujje mu maka gaffe mutunoonye mututankuule tubavume kyemwagala musibeyo mukuba misota ku mitwe munoonya biwuka bye mulya namwe ne muwunyera ne mujja ewaffe kututabula lwaki batumalako emirembe naye naza gwaki mazima wano wentuuse mazima bwenti wenfuuse owa layisi n'omuntu atalina makulu n'omuntu atalina bigere n'omuntu atalina sente n'omuntu atamanyi nakwenaaza atuukirira nze lwaki Hilary nno oyombye nnyo naye nga nze munnaye nze ndi mutume kati genda omugamba akutumye teri kigenda kukolebwa teri kigenda mu maaso ate naawe gwe mulundi gwe ogusemba okulinnya wano eyakutumye yenna oba mwaze tuloga tekijja kukola wabula kwate kuba ogende kanende toddanga wano kinasoboka mu kika kino wabula toddanga wano nkulabula last warning gamba ne brother sidamu musanga mukuba wemusangiramu akake kaweddemu olako kasiyuso wakato katolobwaza wako nze wabula toddamu kumpitira bintu bitalina magezi ngeri ovuma nnyo abasajja wegendereza wabula ndeka nze saagala kumanyira saagala kamanyira ate saagala kunnyombesa bannaye ejja kuseka nga yo katonda gwe yakutegekera ani oyo gweno naawe oba osaaga manya wookoma gwe oba olaba nsobola okwagalako akasajja kaŋŋamba naye singa okalabye wekabadde kafaanana bannange nze mpulira njagala kufa oba nakola ki katonda okusinziira ku sisita we engeri gy'abadde asiiwuusa I can relate togamba kati ndi kiipu nnyo okutuuka ku seeryo nti njagala akasajja akanywa enjaga awo wentuuze mazima naye kale webanga katonda bwatyo we yakola ekyo kikolimo kinveeko sisobola ate sirikaagala ate sigenda kuddamu kubaganya kulinnya wano olunaku lwendiddamu obbasanga ngenda kubakuba ngenda batta kankubuulira kati wadde omaliza agagwoleesa wadde waga toddamu kumpitira bintu bya kisirusiru wabula ajja kuseka agagwoleesa songa za mutima muguwa mubulago akubulira oli omuwala musege okusanze n'abaana bale buli omukazi bw'oguleeta ewaka nze ewaka nga nnobawo nga ngenda nga muzaalukuka mutima mulungi ng'ani agenda nze ddani kankubulira omuwala anvumye kyatatuvumye mu nsi nga tekirimu anvumye amagulu ga ddyo n'anvuma okusiiwuuka n'anvuma obutasoma ddani saasoma omuwala ate kyatavumye gwakuba emisota ku kyalo oli kiyeyo oli nsiri oli ki tamanyi nnyo tesimanyi n'atuvuma obulogo tuli balogo biki twagala obalogere waabwe woloolo n'avaawo nze nkyakulojjera nnaku kuba gwe yagintademu
n'agamba kuggwe naye ani asobola okusitula munne ani alina levo ya munne nkanyiza agamba munnaye mujja kukwatagana muganda we n'agamba soko tunuulire nze nga balengeza ayina muganda we naye munnaye ebigambo ebisembyeyo sibitegedde obwedde akozesa sayini bwati ate nze mmanyi yasoose ku nze mwana gwaddaali wanzije mu ngoye zange ndabe mukazi wo naye nze bigaanye nze sirina kyakkola naawe ddaani sirina wabula bw'oba oyagala kikazi kyo genda weerundire omusege gwo nkirabye naye tekiina mpisa tekiina omulabye nti musheeshe avumaganyiza banne basheeshe banne nze sijja musobola ate ekintu okitereeza butereeza kifa nsumba kitegedde ani gw'ogamba ebyo ojja kyetereereza sinzi ate nakufunira omuwala agenda otuwa ekitiibwa wagaana omukwano bakakyere olabye omwana nze dani kangende neereze n'engoye zange olala toddangamu kumpitira misege egyo kunvuma naye ebyo bikyali awo biki tukyalina okutereeza ekintu nze twaŋŋamba ebyo kangende n'okweyoleza toŋŋamba sijja zikuwa sio kulya sente zange kakati muko nakisanze ekiwala mu kkubo ekisheeshe nga naawe okisanga oyizoga naye ekisheeshe nakigambyeko nekimpuma nenja nenkima waneeno mastermind wange sister wange weyavudde we bamufumye kakati ebyo bikyali awo nzize kumpa ku magezi mwakola mutya mukwana kati kaze kubuuza kikyo akyo kyagala kyo kwati ndiru naligambye ko kuyo twatudeko mwezi ensonga era kati uzoli kati fe enkola yaffe yeda nzibu nyone yakati twatondanga muganda wange twetikanga amazi bidoma byombi amazi kubana mpaka kusaba baba nyomeza nga wetika ekidomani nga kikumene twakiteeka wansi kati linda ko nga wetika ekidomolo kuvana mpaka kusaba ngomwana ali agenda kuwana wamana agenda akula ningo ulya omukato ina mukka ningo ulya situlalwa nakola antya kafe twatonanga emiyembe twatonanga amapapa twatonanga bintu bingi muganda wawe kugambye nga mwala simanye abyakati ibiguno mulembe bya sente bonoka ngo ndaka sente uyu muzi muko wafuna ebizibu tune simu otemu kusenda akazi baga kusenda asiga munno bagobera omunno ate munno muduke mukobera serious kati wenatani kwa mukwana nga mukwanira nga wentunakwata tunatoka okuchatinga nga ngenda wawe nga banfutula bangambe wali ono mugine sister we mbwate yakozesa sayi ali kasiru obujukira atobera tayogera kubirawo todamuno yangaino nga todamuno kusanga mukubo wema mpisi ngate kateko kubo banye mwana akati ekiro kiriwe kiti so okuyamba nsimanyo boso okisobola bwe kyoba omanya kasitobera nga tuyunze embigambo bya kusamu sente tewaite kijja tosobola kwa ntade mu sente nime kugambe nawe taka mu sente wadde ate nga biso okuyamba ebigambo ebinvaamu osobola okuloga soko mpangala mukoje kujoja bamu amagezi wavuma siko otegeza kikunga ngambe je bujoja ba no ngambe je bujoja bamu amagezi kati nguza tumukube jembe osofu we mindi mukeyo je jefuya atenze tufuira ate atenze muwasa ate na mukoje bujo soko nyongera amala ogenda kujifuira nyo atenze wanaga munoze mutwa nzat aje kuchiri kino kiyamba ate guika simaga kayamba tote yamba ngati ngumanti ngoma nyingwane nezanza sigamba kati mpasenge kandi vale byawo ejana je jajimpora asisobola baba muko wemba kuyamba ejebiso akutza kubula mukozi nayo jajimpora so ajukwa ko nali yagadde nnyo naye ujjo jazimpora kula woti gamba manyo ka kule sentence kubazi ko namuwadde namututte waneno wabali wechiwala namuweta namusubiza etano yansaye mutwalo ku transport mwana atabiga mwana nani yina yakole byate amanje tano kati taina ngijaga byo tubiveko magezi nkwatege kwa kuchoro kabulozi twali kirala kati no tugende joje wakirogera sipa kwa wangu watapo